Ebya bomu heya baluse wali ekoma mboga tebinagwa heranga ekibina kya NUP bano babalumiriza okwenyigira mu bikorwa ebyo butujju heranga bagamba nti bebamu kwabo abateze ebomu eno mu kifo ekyo ku Poko Joint wali ekoma mboga netta abantu babiri sako n'okuleka balala inga baina ebisago ebyamanyi enkwaniza nateko at esemukwano gwange kansubire nti oli bulungi najo wakedo na koralira ho kubanga najo gitusake ngalo mukwano kansubire nti ejikutambulidde ejjaladdala obulungi nyo mukama katonda ye balaba tukumide ate nabo kubanga subscribing amukwano ngenda kusaba subscribing otekeko nako ka notification bell oberenga mukwano ofuna notifications buli wenteka video mpya nawe ya subscribing da mukwano gwange tusimira daladala tojango kwa ina comment mbangenda kusabera hojira kawali mu comments section video jwa like hate tweyongereyo hebya bomu heya baluse wali ekoma mboga kupoko joint binono etebinagweranga jabuvuddeko awo hate omukulembeze w'eggwanga wali Kaguta Museveni ya video nayogira n'agamba nti agenda kubanga ate aleeta abantu abakoze ekikolwa ekyo eky'obutujju ne batega bomu wali ku Poko Joint eyalese abantu nga baluzinza obulamu bwabwe ssaako n'abalala ne baleka n'ebisago ebyamanyi ate ssaako n'okuteeka obunkenke mu bantu nti agenda kubanga ate abaleeta mu bwangu era nga yasuubizza bannayuganda obuteraliikira naye ate ebyambi ebiriwo nti ekibiina kya NUP ate kye basonzeemu era nga omuwala yalumiriza bino yabaddewo wali eri ku Poko Joint era nga yabadde ng'akola omukawunta nonno ye yavuddeyo n'ayogera n'agamba nti omusajja eyateze bomu yabadde ayambadde essaati y'ekibiina kya NUP era yo omukyalo ono mu bigambo bye ye ayogera n'agamba nti omwami eyateze bomu yabadde ng'ate ayambadde essaati ya NUP naye ate abantu abasinga abalebye ku kavideo kano babagamba nti kino kyo babadde bakisuubira olw'ensonga nti mu ggwanga Uganda abantu abakola ebikyamu basonga ku kibiina kya NUP ssaako n'okubanga ate abantu abenyigira mu butujju era still basonga ku kibiina ekya NUP so abamu bagamba nti kino kyo babadde bakisuubira okubanga babadde bagenda kubanga ate beekwasa ekibiina kya NUP okuba nti mwe mwavudde baterrorist si bano abakoze ekikolwa ekyo eky'obutujju ne batega bomu wali eri ekoma mboga naye ate era amawulire go hagali mu nkubo kigambibwa nti listi yafulumye dda ey'olukalala hinga bano bali mu kibiina kya NUP era nga bano imbu be bakoze ate obutujju buno ne batega bomu wali eri ekoma mboga ate ku Poko Joint naye listi eyo ekyali mu lusuubo okubanga ate munange bagifulumya okugiteeka ku midiya ife twasize okubanga ate munange updates zonna tuzibaleetera kubanga era mba muyina okumanya ebigenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda munnange naye ng'embeera yo bwetyo bw'eri ka video kano kankabalekereko ate omuwala ono mumwewulireko ye kennyini mu bigambo bye ng'ayogera engeri gy'alabyemu abatujju bano abateze bomu mu kifo ekyo nga tinaba okubanga ate ebaluka embagala nnyo abaagalwa tusingana ate mu vidiyo enaabeerezeeko amannya asigadde nze esiheranako atesekoli bayibayi tubadde tutandise okuyingiza ebintu awo wetuwulidde ekibwatuka abantu bonna ne badduka tunyumizeemuku kati ng'embeera ebadde etya mu kaseera ako embeera ebadde nnungi nga buli kimu kirungi nga bulijjo era we bibeera nga tewali buzibu bwonna naye okubaluka kwe kuleese ensasage buli omu nadduka abamu ababiri omu gwe mbadde nkola naye mukwano gwange afudde nga mutwala mu ddwaliro ne kasitoma omu gwe bayita taata Africa naye n'afa afiiridde naye mu kkubo waliwo n'omulala gwe batutte ekyebando ABC bamuyita Anet naye ebintu bimusazisaze yenna abamu omusayi mungi tukwetale tugenda okulaba omugezezaako okwekkaanya ku muntu ayinza okuba nga yaleeseewo embeera eno kubanga mabegaka wabaddewo bulijjo tulina bakasitoma be tusaavinga baabadde balina bye batudde kati emmeeza nga ziweddewo entebe nga ziweddewo ng'abantu bangi ku luno abantu baadde bangi n'abapya nga bangi ati waliwo abasajja bazze babiri omu yasoose anyway abadde emisati ya people power aze n'ampita n'agamba osobola okunkolako konzi n'agamba ayagalayo baketi za nayiro asoose n'asaba baketi bbiri n'addamu n'ayingira n'asaba ababbira naye nga kale atunula tunulayo nga nali mulabyeko before yajjako ng'omulundi gumu kati leero we mbadde nzizeemu omulaba ne muleetera bbiya ne waliwo n'omulala eraze nabo ne mbawa bbiya kati wayiseewo ekiseera nga nnoonya okubabanja nga njagala kuwaayo ku kawunta ssente nga si kyabalaba bebadde batudde nabo ne mbabuuza abaana abamirimu balabyeko ko bo
maina ebagenze ngeri byao ja chali bayizo banga bakomawo bayisa ekisani bakomawo ogai ne mugamba mbadde nsaba kikusente nagamba sente mechanism nnyonnyola nagamba ngenda zikuwa nkitwala izi nezayo ku kaunta ne mukolera receipt ninjireta nenjumuwa nagizinga nagimkanyugira era ne muvira nengenda kati awo nga fogeze back wabaddewo oba tetumanyi oba ni yalese boto ngeri mukaveera ka black nagiteeka wansi weyo emmeeza ebaluse era ne boss waffe yakalabyeko buli kumpi bantu nga bataano bakalabyekawo ka boto ati awo webabulidde ne bakomawo waisewo.